Ekirwadde ekyakwata Kyagulanyi malala. Wamuuli ennaku ezo ng'ayogera, yasooka n'agamba, nabadde nva e Bulaaya ne bambuuza Kabaka ali kuki, Kabaka yabaaki. Nze olw'okuba ntwala ekitundu kinene nnyo ng'ebintu bya Uganda nsonga ntono eze bya Buganda, kanange nja kwewola ku bigambo bya Medi Nsereko, mubuuze Mayiga. Naye gwe oyinza okwadressinga katikkiro w'eggwanga ly'ovaamu plain like that nti Mayiga, just plain like that, gayogera kukaana akakola ewwo? Kankunyonyole, psychology has it, gwe noba oneegonza bagikuwa obwemupi, bakube nabwo, bakusambesambe nabwo, abaana ba foot soldier abo, ng'oli member wa parliament, bakuyuzayuza amakooti. Why? Mu byobufuzi, psychology has it that enzija gye wajja yenfa gy'ofa. Never, never, never kugulawo olugi lwa buteebwa kitiibwa bw'oliba mukulembeze. Nze kankunyonyole, Pulezidenti Museveni wadde tomwagira, please twala akaseera, bw'oba watwala ekiseera n'olayirira mu gavumenti ye, oba omuaddress nga tekka akatiibwa akatono, si kumunafuya bunafuya. Bw'oba Mayiga tomwagala, wadde tomwagala, naye akakatikkiro wa Buganda kamulekeraako. Katikkiro nowemula nowemuliramu ne maama Naabagereka, awo yakoze eki yakulemeseza okutwala obuyinza? Walabye ekifaananyi kye baalaze nga mukulu Kyagulanyi atandise okwogera, kazeeyo awo omuzaana mukyala w'omulangira Wasajja n'asitukawo n'abaana be, "Baana bange, tusituke, tebatuwemula." Kikulaga ki? Oyo naye wabyabufuzi, oyo naye agala bwemupi naye omuzaana nagamba, "Baana bange, muveewo, bano tetujja basobola." Totandikangawo ebyo ebintu, mulumbe Besigye, mumukube, naawe bajja kukuba. Teri alina. Oyo street kid aleekaanira ku nguudo z'ekibuga omulaba. Wali ozzeeko awo ne weebuuza nti yakomekkerera atya ku street? Wali olabyeko ku mwana azaaliddwa ku street, n'awangaalira ku street, n'akulira ku street, n'akolera ku street, ng'alina ettama eddene ng'oyo ly'alina? Kaakano weebuuze, ono yajja atya okubeera ku street? Kandukuviire ku ntono. Oyo gw'olaba aleekaanira ku nguudo z'omu kibuga Kampala yalina ewaabwe amaka agateredde entende, amaka gali nga mulimu abaana 6, nga ye wa 7, nga mulimu maama ne taata abaalina okuteesa. Naye amaka gali gajja ne gazindibwa ekirwadde ekitaategeerekeka. Ekirwadde kyatandikira ku maama w'omu maka gwe bayita Joyce Nabbosa Ssebuggwawo, ne kiruma okuva ku mwana asooka, owookubiri, owookusatu, owookuna, then ne taata n'afa, ne kuddako owookutaano, ne kuddako ow'omukaaga. Oyo n'asigala bw'omu mu nnyumba. Nga bw'omanyi amaka amanene obulungi agabeeramu abantu abawera 10 oba abakunukkiriza okuwera 10, gabeera matiribona, gaalimu essanyu, gaalimu emirembe, gaalimu essente, ate gaali magazi bulungi. Ennyumba yazimbirira mwana mulenzi oyo oluvannyuma lwa nnyina, kitaawe ne baganda be 6 okufa. Era amagezi kye gaamuweereza okuwona okwetugira mu nnyumba olw'ekiwuubaalo, ate nga tetuumunenye, kufuna lubuga ow'omusumisa omulungi gwe baayitanga Lutaaya Mukomazi, n'agenda n'ateeka olubugo ku luggi lw'ennyumba, akabonero akalaga nti abaawano olumbe lwabamalawo. Kakati ono eyajja ku street e Kampala, munne omu ku street yagenze n'abba akasimu. Munne bwe yabbye akasimu n'afuna egyabaguta katagimugje mu budde, n'amuddusa n'amuleeta emulago. Mu kumuleeta emulago n'atusangayo nga naffe tulina abalwadde be tujjanjaba, naye nga balina endwadde ng'eyatta ab'omu nnyumba ewaabwe bonna okubamalawo, ye n'asigala omu. Atandise okuwa amateeka: ono temulina mumukuba ddagala lino, ono omulwadde temulina mumukwata bwe muti, ono omulwadde mumukwasizza amaanyi mangi, ono omulwadde mumunyiise nnyo ekiwundu. Bannange bajjanjaba bati, nze luno olumbe lwattako abantu ewaffe ndumanyi nnyo. N'omubuuza olwatta asooka, owookubiri, owookusatu, ku maama, ku taata, n'osigalawo bw'omu nga tewasobola kulujjanjaba. Era singa wali omanyi okulujjanjaba, lwaki tewalujjanjaba? Oli victim ow'ekirwadde ekyatta abeewammwe, kubanga kyakufuula masiikiini. Mbuulira, obukugu obujjanjaba ekirwadde kino, nga n'abasawo boolaba be bajjanjaba, wadde nga babajjanjabisa maanyi, batandise okulaga nti eddagala liriyakitinga era batandise okuwona. Ompa otya amagezi nti musawo ono omusawo omulwadde omukutte bubi, musawo ono omulwadde omujjanjabye bubi, nze luno olumbe ndumanyi? Musawo ajja kukubuuza singa alibamu ku magezi, singa wali olumanyi ng'omanyi n'enzijanjaba yaalwo, lwaki abeewammwe baafa? Kituufu obulwadde obumanyi oba olumbe olumanyi, naye si buli amanyi olumbe nti asobola okumanya enzijanjaba yaalwo. Y'ensonga lwaki ku kyalo kusobola okubeerako abantu 1000 ng'era bamanyi ebimbe ebiruma abantu, naye ng'ate bonna babiddusa wa musawo ogu, musawo Namukasa Emabanda Butambala, naye ng'ekyalo ky'abantu 2000 kuliko omusawo omu. Tolowooza nti abo 2000 baba tebamanyi kimbe, baba bakimanyi, naye babeera tebamanyi nzijanjaba yaakyo. Musajja mukulu Munyagwa, omuleekaanyi w'oku street, sooka weebuuze lumbe ekyo olwakutuusa ku street. Oyagala n'ennyumba eyaffe esigale matongo ng'eyeewammwe? Oyagala n'ennyumba eyaffe tugiteekeko olubugo? Mmwe tubatwala ng'ekyokulabirako, oba amaka gammwe tugatwala ng'ekyokulabirako. Ekimbe ekyabasaanyaawo kyatuyigiriza enzijanjaba y'ennyimba entuufu, kubanga abalwadde beewammwe mwabakwasanga kisa, kyokka ng'ate n'eddagala eriko erikaawa lye litera okuwonya. Kizibu nnyo okusanga eddagala eriwoomerera mu bantu abakulu. Gwe waalisoose ne weebuuza lwaki eddagala mwe tunoonya obulamu ate libeera likaawa. Y'ensonga lwaki naffe abalwadde baffe tubajjanjaba n'eddagala erikaawa basobole okuwona, ate era baleme kusiiga bannaabwe lumba olwo. Waliwo ennyimba ezikwata, mwabaasoma ze muyita contagious diseases, ennyimba ezikwata singa toyanguyira oyo abeera alulina, lubeera lugenda kutabaala mu baana b'awaka bonna, ennyumba esigale amatongo bagiteekeko olubugo. Kino ekimbe kyamaanyi nnyo, kubanga ekimbe ekyo kye kiremezza Bannayuganda mu buwambe ebbanga lino lyonna. Omu bw'akikwatibwa ng'akisiiga abalala, ng'abalala baggwamu amaanyi. Ekimbe kijjira ku muntu omu mu nnyumba, omuntu omu mu nnyumba n'akisiiga abasatu. Bano ababa basigaddewo abalamu, nga naye bwe wasigalawo omulamu, waggwamu amaanyi n'odduka misinde okukkakkana, okomekkeredde ku street z'e Kampala, oleekaanira ku nguudo ng'era bw'otandise ng'oleekaana. Kaakati omuntu nga ggwe tavaako adiithi ku nzijanjaba ya kirwadde ekyo. Nkiddamu, omuntu nga ggwe tavaako adiithi ku nzijanjaba ya kirwadde ekyo, kubanga ekirwadde ekyo bwe mwagezaako kijjanjabira munda ewammwe, mwawunzika musengusenga, n'abamu mufuuse ba street boy, nga ne ba anka abamu bakoze amaka amalala, basenguse ku mutala guno Busujju ne bagenda. Abamu tubawulirako eyo Bukunja mbu baakola amaka amalala, naye nga lumbe ekyo olutuuse okukujja mu maka go olwo lw'otasobola kujjanjaba. Era naawe tukuyite musajja ekimala nga walemererwa okujjanjaba olumba oluli mu maka go, ng'ate oli dokita omutendeke. Lumbe ekyolwo olwakulemerera okujjanjaba, ensonga lwaki lwakulemerera okujjanjaba ng'ate ebyuma n'eddagala eriruwonya wabirina, wayagala oddujjanjabira munda n'otaluleetako mu basawo banno, kubanga basawo banno bayinza okukuyambako oba ne bakuwa amagezi ku nzijanjaba yaalwo. Naye olw'okubanga ggwe oli dokita omutendeke, wayagala olumalire munda, okukkakkana nga n'amaka gasaanyeewo, ng'ab'omu nnyumba bonna bafudde. Kyenvudde ŋŋamba nno munywanyi, nabagamba era nkiddiŋŋana, omugumba simuganya kungabira ddagala lya luzaalo, kubanga naye aba ayagala okubuusa ku mwana. Namwandu simuganya kungabira ddagala lya buwangaazi, baloowo yafaaki. Kakati ggwe okujja weefuula avaako adiithi ku nzijanjaba y'abalwadde, obeera olimba. Ffe luno olumbe lwe tuli mu kujjanjaba lukambwe nnyo, lulumidde Bannayuganda emyaka 38, kyokka nga be balowooza abanaabayamba be basooka okulwala. Ani ajjukira omusawo omukugu mu mwaka gwa 2000 Ebola we yakyakira ennyo? Omukyalo oyo bamuyitanga ani erinnya? Mu mwaka gwa 2000 omusawo mu kugezaako okujjanjaba naye yalwaliramu. Kakati togenda kutuwa nzijanjaba ya bulwadde buno mu ngeri eri polite, togenda tubuulira nzijanjaba ya bulwadde buno mu ngeri enzikakkamu. Tuli basawo bakugu, tumanyi kye tukola, ate era nkakasa naawe okiraba nti eddagala eryaffe lye tukubya abalwadde baffe, wadde nga tuli bakubira mu bukambwe, batandise okureactinga. Mwebye muwoza tubeere n'empisa, bannange tubeere n'empisa. Zitwaleko mu supermarket oguleyo amata g'emikebe, zitwale mu katale ogule ennyaanya, ezo empisa zo. Zitwale mu bondi ogule emmotoka, zitwale mu kampuni y'ennyonyi ogule air ticket. Yemmwe aboogera obulungi, lwaki temutwogererako ne Museveni addize Bannayuganda obuyinza bwabwe? Mwe mwali mulowooza nti ensi eno yakwogera bulungi oba ensi eno yakukwata bulungi? Museveni alinganga ekigodo ky'embizzi. Sigambye nti nvumye, kubanga Abaganda bageresa oba Abakristu bageresa nti ekikambwe kigenda na kikambwe, ekigodo ky'embizzi kigenda na kaamulali. Kakati ono obukambwe mwe yajjira mwe tulina okumutwalira. Kyokka ate singa tuzuula nti oli omu ku ye nga tukyali mu nsiko, tulina okukukolako ng'obuyinza bwe bugamba. Endwadde eyo ekuluma tulina ogikolako ng'obuyinza bwe bugamba, oleme gisiiga banna abatannalwala. Noonyereza ggwe atubanja okubeera ab'empisa. Museveni omuli w'enkwe mu nsiko yamukoleranga ki? Oba singa yazuula nti obalimu ng'amagye gaabwe aga NRA ag'ekiyeekera, mu kaseera ke kamu ng'odiiringa n'aga Dr Apollo Milton Obote agaali gaduumirwa Major General David Oyite Ojok, kaabanga kajja kujjuutuka n'omutwe baabanga basobola okugutemako. Kye nakoppa ku Museveni kiri kimu, nkiddamu: omuntu tabeera mubi yenna, era bw'abeera omubi munoonyeemu ekirungi, naddala oyo gw'olwanyisa ye yakikola atya. Museveni yali tateesa n'aduuyi. Museveni bwe yakulabanga mu character eyagala ossaanyaawo enkyukakyuka eyiye, wadde nga ye yagituuma ey'Abannayuganda, oyinza okuba tewasulanga nti egeegi kwojjidde kwakutwalira oba speed kwomuleetedde kwakutwalira speed ey'okubeera traitor, ey'okukolagana n'omulabe. Eyo eba mpanvu era muyina okugijjanjaba ku speed ey'ekika ekyawaggulu. Kakati bano ba mukisa nti bali mu mulembe ogulabisa obulabisa, ogukuyeeya obuyeeya ne gutakusiba, oluusi ne gukusuuza omunyago oba n'ogulya, naye ng'okomye ku ogwo. Oyo Mpuuga, oyo Bwanika, singa eno revolution ebadde ya Museveni, singa bali ku miti nga balengejja nga bannaabwe babalabirako ng'ekyokulabirako ku ki ekikolebwa ku muli w'enkwe. Njagala omuntu yenna eyava mu FDC oba eyali mu FDC nga tennasaanawo ayogere ng'ayogera ku nsonga zino, ng'avumirira ekirwadde ekyatta abeewaabwe bonna ne kibamalawo, naye okujja ambuulire ku nzijanjaba y'ekirwadde kino ekyatta abeewaabwe bonna ne kibamalawo, era nanga nti omulwadde bamukwata mpola nnyo, tebamukuba sindaano y'amaanyi ne bw'aba atabusa atya. Genda obigambe nnyoko. O ekitiibwa Katikkiro n'omwogerako nga yenna muluma, n'omukola otya nga yenna muluma. There is time. Ssaabasumba Nkooyo oyo wabeera Nkooyo oyo mu banne. There is time. Ssaabasajja Kabaka wabeera Loni mu banne. His Excellence Bobi Wine okuyita Owekitiibwa Katikkiro Mayiga, amuyita lwakubanga amwagala nnyo, omukwano balina mungi nnyo, olw'okuba eyo munda mu bo we beeyita kibobi kimayi beeyagala nnyo nti omukwano gwabwe tegubaganya na kweyita titles zaabwe. Gwali mukwano baaba, gwali mukwano, kuba sisuubira nti ne maama Nnaabagereka Ssaabasajja Kabaka ewaka amuyita Kabaka, asobola omuyita Roni. Yes, guba mukwano, eba nkolagana. Kakati ono bwe yajja mu public n'amuyita Mayega lwa nsonga nti nejjo bwe babadde boogera yamugambye kimmaayi. Bambi guba mukwano, nkolagana yaabwe ye nnungi, enkolagana yaabwe ya muggundu. Kale gwe oyinza okuba omulabira mu public nga ye asobola okuwuliziganya naye kasimu, ng'era beeyita mannya olw'omukwano omungi gwe balina. N'olwekyo ekyo tokinyiigiramu nnyo. Ate singa yamuyita amannya amapaatiike paatiike, awo kyalibadde kibi. Naye erinnya kitaawo n'ennyoko lye yakutuuma likunyiiza litya? Nze ne maama nzaala twali ba mukwano nnyo, ng'era oluusi mmuyita Naaki. Naaki maama wange bamuyitanga Nakirijja, ng'oluusi muyita Naaki Naaki, ng'ate akiwuliriramu emirembe okuba ng'alina omwana gwe ng'ate mukwano gwe. So munnange, otusaasire, enkolagana oluusi ey'amaanyi, naye eyeeweeza omumba gwe bazikuba. Nkiddamu, eyeeweeza omumba gwe bazikuba. Teri agenda kugula nsujjuuyo ng'ogikukulidde mu kabada. Ensujju kasita ogireeta ku display, erina okudiscussingibwako, nkuwa ziti, nkuwa ziti, nkuwa ziti, nkuwa ziti, era esobola okugulibwa. Owange Owekitiibwa Katikkiro ye akola bya bwakatikkiro oba ali mu byabufuzi bye yatutegeezaako edda nti ate ye takkirizibwa bibeeramu? Lwaki akkirizibwa okubibeeramu ez'omiwa omusolo lwe zibulankanye? Lwaki tabibeeramu ng'eddagala teriri mu ddwaliro? Lwaki tabibeeramu ng'enguudo mbi? Lwaki tabibeeramu ng'abaana ba Buganda battibwa? Lwaki tabibeeramu ng'Abaganda basendebwa ku ttaka? Lwaki tabibeeramu ng'abaana ba Buganda babuzibwawo? Lwaki tabibeeramu ng'abaana ba Buganda basibwa? Lwaki abibeeramu lwa 5 miliyoni ezabulankanye? Buli lwojja ku stage mba nkusuubiramu amazina. Nkiddamu, bw'ojja ku stage mba nkusuubiramu amazina, era singa ogaana okuzina, nkugambirawo nga King Zali, ojja kugazina lwampaka, kubanga olinnye ku stage kwe bazinira amazina. Musajja we yalinnye ku stage we bazinira amazina, ajja kugazina lwampaka. Ate n'ekirala, ekitiibwa kya Mayiga eky'obwakatikkiro si kya mugaso nnyo kusinga bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Mu bino bimugamba tetulina mpisa. Nazzi kuno Bamayiga babakubanga n'empi. Nazzi kuno Bamayiga babakubanga n'empi nti omukulembeze olina okubeera questionable eri abantu b'okulembera. Balina okukubuuza, otukulembera, naye otukulembera mu ngeri ki? Abaganda abataasoma, Abaganda abatalina mpuliziganya, nga balina ŋŋoma na ŋŋombe, eno eŋŋoma ya ggwanga mujje nga kwe mutegeera nti embuga waguddeyo emitawaana, obanga eŋŋombe gye muwulya ne mumanya nti ku ssaza waguddewo embeteza. Abaganda abo baali tebaagala bategeerera. Otegeerere nze yasomako, otegeerere nze alinnye ku nnyonyi 14, aa ziri 16, otegeerere nze alinnye ku nnyonyi 16, otegeerere nze asobola okumanya ebifo ebungereza nga ndi Kenya, otegeerere nze asobola okumanya ebifa mu bwakabaka obulala nga ndi Kenya oba nga ndi mu Buganda. Nedda, okusinziira kumanya okungi kwe tulina n'enkola y'emirimu bw'etambula, Mayega n'okuba ng'akyali mulamu ng'awanyisiganya ebisongovu n'Abaganda, kive Abaganda okubungeeta, Abaganda okubula bwe bateeka oluba, Abaganda okufunzibwa mu nsalo, kyali kimala bumaze Omuganda wedda okutta Mayiga. Oba otunyumiza katikkiro, katikkiro, katikkiro n'ebirala n'ebirala. Kituufu agwana ekitiibwa, naye ekitiibwa ng'akyewadde. Ekitiibwa nno bakikolerera, ekitiibwa kijjira mu bikolwa byo. Yensonga lwaki siggwe watulagira okukimuwa n'okumutinka nga yakajja. Gwamwagala ennyo, we baamulondera wali okyali kansila. Saakulabako ng'okulembedde ekibinja ky'abavubuka b'okulembera bajje balwanirire eddamula nga Ssaabasajja Kabaka amaze okugimukwasa mu bufunze, naawe omukozesa. Okwoleka obusungu bwo olw'okuba nga tokyalina mulimu. I can understand your pain. Toyina mulimu, oli kitengejja ku mazzi, ozunga buzunzi lwa nsonga nti ebyobufuzi mwali mwabifuula omulimu. Kyova olaba nze oli ne bwajja yeekolera weesimbewoko ku bwa kansala, tugenda kukuwa, tukwagala nnyo. Nedda, nze obuweereza bwange wano bumala kuba saanoonya mulimu. Singa nali nnoonya mulimu, naalirabye nga neetaaga promotion okugendako mu position esasulwa. We can understand your pain, my brother Munyagwa. Tusobola okukitegeera embeera gy'oyitamu ey'obuyinike, okuba omusota, okeera ku makya nga tomanyi gy'ogenda kudda, kyokka ng'olina abaana. Bibi tebiwooma. Mubatandise ne ku maama Nnaabagereka. Mulabye kye nabagambye, bagenda kuyiwa akabinja k'abavubuka kavume maama Nnaabagereka. Kati mbuulira, Kale newankubadde maama nnina ekimu ekinene ekitasirikako, kati Nnaabagereka muvuma, muvumira ki? Ng'olaba ne Mayiga simuvumangako, wadde nga mugamba avumwa. Olaba ne Mayiga simuvumangako. Kakati maama Nnaabagereka ntandikirewo okumuvuma? Era omuntu yenna gwe mulaba ng'avuma maama Nnaabagereka, ne bw'aba bulijjo obadde omulaba muffe, tandika okumutazaama. Abo be baamutumye. Nkiddamu, omuntu yenna, kaabe ggwe omwogezi anayasamya akamwako n'ovuma maama Nnaabagereka mu ngeri emuweebuula, kimanye maze okukulangirira nti walidde ssente z'Abamayiga okusaanyaawo ekibiina kyaffe ng'ovuma maama Nnaabagereka. Ate n'ekirala, luno olumbe lwe tuli mu kujjanjaba, omanye olumbe lugenda ofuluma nga ggwe nnannyinirwo walwewulira dda. Bwe tuba nga tetunnalulaba naye ng'okimanyi nti olulina, weerete mangu tukujjanjabe, kubanga ambyulensi yaffe bw'enajja ku kyalo okukunona, lunaaba lutalo okukuzzaayo ng'okyali mulamu. Waliddirayo ku pickup. Nze yeekolera itongo ate nsukka waawo.